Yesu Kristo yebazibwe nnyo. Twebaza Mukama ne tulobulungi bwe makya g'olunaku olwaleero, era neebaza Katonda olwa buli ssekinnoomu azze mu maaso ga Mukama okubanga tukola okusaba naye nga kusaba kwa kwegayirira. Yesu yebazibwe. Neebaza Katonda atese omugugu ogw'okwegayirira ku mutima gwa buli ssekinnoomu kuffe, era nsaba ekitiibwa okubeerawo kwaffe ffenna. Yesu yebazibwe. Nsaba ekitiibwa okubeerawo kw'omukulembeze wa bulizi b'enjiri. Mukama yebazibwe. Era nsaba ekitiibwa n'okubeerawo kw'omukulembeze kw'abayimbi department ya worship team. Yesu yebazibwe. Nenyongera okusaba ekitiibwa buli mubulizi b'enjiri ali mu kifo kino. Yesu yebazibwe. Naffenna abazze mu maaso ga Mukama, era twebaza Katonda olw'ekisa ky'atutese obuweereza bwe. Mukama yebazibwe. Era nga twebaza Katonda ne kwa musumba waffe mutaliiwo bwe in her absentia. We thank God for obulamu bwe. Twebaza Katonda ku mafuta agali ku bulamu bwe. Mukama yebazibwe. Twebaza Katonda w'ekisa ky'atese ku musumba Teddy ne ku abasumba bonna pastoral cabinet ne department zonna ez'ekkanisa ziyimirira olw'ekisa kya Katonda. Mukama yebazibwe. Twebaza Katonda olw'ekisa kye mwasekkati gaffe ze tuzikirize kukyafomesebwa tujja mu maaso go n'emitima gyaffe egyeguddewo kubanga twagala okuwulira okuva gy'oli. Tewali kuffe asobola kunnyonnyola kwagala okujja ku Mwoyo Mutukuvu yatubedde. Atukyalina byawandiikibwa Mukama, emitima gyaffe, amaaso g'emitima gyaffe leka gatangalijje. Let the eyes of our hearts be flooded with light. Amaaso g'emitima gyaffe Mukama leka gabe flooded with understanding. Tutegere ekyo twagaza mu mulembe guno. Otuyise mulembe gw'okufuka naye okujjako ng'otusomeseza tufuka atya Mukama tusobola. Genda naffe ne tukusaba kuno Mukama sokola erayo konna. Tuweereza Mukama Yesu naye tutaga ekisa ekirwadde okusobola okutuyinzisa. Tukakkana wansi omukono gwo, tukakkana wansi obusobozi obusomesa eddakiika eno. Tukakkana wansi obusobozi obulimu gwe obuluŋŋamya tuluŋŋamizibwe. Tukakkana wansi w'obusobozi obugabirira Mukama Yesu okuyita mu kigambo. Tugabirira ekiyita mu kigambo kyo. Leka ebyaffe Mukama Yesu bijjuzibwe. Leka amaterekero Mukama Yesu g'omunda waffe omutwe waffe omunda Mukama gajjuzibwe n'ekigambo kyo Mukama Yesu ekirinde eky'okututaasa mu biseera by'omu maaso awo. Tukabaza Omutukuvu kubanga oli masekati gaffe bonna tusabye nga tukkiriza. Amen. Yesu yebazibwe nnyo. Neebaza Katonda ku obulamu bwaffe ffenna, era nange neebaza Katonda kuba nti nfunye omwagaanya okuba nga nyimirira mu maaso gammwe. Yesu yebazibwe. Sinza alina ekigambo ekyenjawulo naye Katonda y'ow'enjawulo okuyita mu byonna atukozesa. Mukama yebazibwe. Each one of us is able to stand. Teri atasobola. Mukama yebazibwe. Ffenna tusobola naye obuyinza Katonda yabugaba era obusobozi yabugaba. Mukama yebazibwe. Twebaza Katonda olw'ekisa kye tikituluŋŋamya mu nsonga zonna, era nga nange nnongera okwewuga mu maaso g'ekisa kya Katonda zikiriza nti asobola okutuluŋŋamya. Yesu yebazibwe. We are going to be sharing about something very small nga kyakutulaga kyekyo kutambuliramu singa tuli bakufuga mulembe guno Yesu mwatuyitidde okuba nga tufuga. Mukama yebazibwe. The theme thereof is the foundations of dominion. Mukama yebazibwe. Teri ky'oyinza kukola nekiyimirira okujjako nga kiri ku musingi mutuufu. Mukama yebazibwe. Emisingi gy'omuntu obanga oli wakufuga. Mukama yebazibwe. Ekigambo kyaffe eky'omwaka lubereberye essula y'omudomi olusooka. Katonda naawe omukisa Ibulayimu, naawe omukisa Nowa n'abaana be, n'abawa omukisa bafuge ebyoku nsi yonna. Mukama yebazibwe.
ekigambo ky'otambuliramu naye waliwo emisingi egikola ekigambo ekyo. Kamebazi waliwo emisingi egikola okufuga. Kiringa kati olaba ennyumba tuyinza okwegomba ennyumba gy'olabako that flat n'ogyegomba kungulu naye kirikola si kyekyo kyolaba kungulu. Waliwo ebyapeeringa mu background nga gwe musingi. Era bano obuweereza buka. Obuweereza bulabire ku kifaananyi ky'ekimuli, a flower. If you see the glittering of a flower, olaba ekifaananyi nga kirabika bulungi. Naye waliwo ekikifuula okuba nga kirabika bulungi bwekiti. Waliwo ebikolebwa mu background by'otalaba. Obuweereza ebirabikako saavisi egenda mu maaso kirabe ng'ekimuli ekyayakayaka naye waliwo ebikolebwa mu background okuyita mu bassali ab'enjawulo. Kati ebikolebwa mu background bikulu nnyo bisaseenga ekirabikako. So background nkulu nnyo, behind the scenes. Ate is a God atandikireko behind the scenes. Ye Katonda siweeno kujja. Era ebitandikira eri munda. Naye ffe ng'era n'abantu twagala nnyo ebyamaanyi. Twagala nnyo ebiseera ebisinga ebikola ki? Eby'okulujja eno ebirungi naye tutwagala kumanya bifuuka bitya ebirungi. Yesu bazibu. So behind the scenes, the background ekitufuula abafuzi nkulu nnyo. Omusingi ogwe it is not seen, naye it sustains what is seen. Bible gamba everything that is invisible, it came from the invisible. So waliwo by'oba olina okukola nga biri invisible ebigenda okusustain obufuzi bwo. Mukama yeebazibwe. Okujjako ng'otegedde ebyo tosobola kutambulira obufuzi bwo. Mukama yeebazibwe. Twebaza Katonda okuba nti atwagala nnyo n'atuluŋŋamya n'atulaga obunene n'obukulu bw'atusigira ekifaananyi mu maaso ago bw'ayagala tutambuliremu nti bufuzi bwe bulungi bw'atusigira ekifaananyi. Naye otuma nga twagala okubeera ab'amagezi. Bayibuli beesomesa okuba the prudent. The Bible speaks in Proverbs chapter 8. Bayogera ku magezi. Ti magezi ayogera magezi ayogera waggulu ku nsozi naye teri n'omu amwena. Teriyo n'omu apaying attention to him. Babuli gamba singa amagezi gafuuka kino tundugufu ne tugaaniriza gajja tukuuma. Kati otufuna ekigambo eky'omwaka ekinene bwe kityo tukufuga. If we are to have a prudent heart, what does prudent mean? Prudent means okuba n'amagezi ag'okuteeka mu nkola. The wisdom of putting into practice. Waliwo tulina okuba nga tumanya tufuna amagezi agagiteeka mu nkola. We have so that we can have a prudent heart, which prudent heart is going to cause us into dominion. Come here, us. Musumba okusande wabwira ku magezi okutegeera n'okumanya ebyo bikusiga ekifaananyi by'olina okuba. Naye a prudent person agattako okuba nabyo n'akigattako n'okuteeka mu nkola. A prudent person aba n'amagezi n'agateeka mu nkola. Nga ogamba nti omusingi gubeera nga guli physically laid. Walabe tulina okuba nga tulireinga physically ng'omusingi nga bigenda okuwanira okufuga kwaffe. Obitabeerawo tewali kufuga kuyinza kuba tugenda kusoma ebyawandiikibwa si bingi nnyo. Tugenda kubanga tutandikira Yobu 38:33. Job chapter 38 and verses 33. Waliwo ebinene mu Katonda nga bye bikola obukulu, obulungi, obunyuvu ebyo biri mu maaso. Twetaaga ku neglectinga biri mu background tuba nga tuli bakutambuliramu ekyo Katonda kyatugambye. If someone you to be prudent, bwe bakugamba nti tugeze you are attempting a question paper nga it's having 50 marks on it, question nga ya 50 marks. Someone with a prudent heart will have a question eriko marks 5. Batunaba ku attempting a question eyo osooka neweetegeka nnyo okulaba nga byokola byonna bikuqualifying okuaninga marks 5. Kama yebazibu kyokoze tekikumekinga okuba nga oaninga you earn for what you worked for. Yesu yebazibu. So nga twenyumiriza okuba nga tuba kuba bafuzi. Waliwo ebituwanira okufuga nga nebikolwa bitulina okuba nga tutambiramu. Atusayasobola otusomera Yobu 38 n'onirwa 33. Omanyi ebiragiro eby'omuggulu oyinza okumeza okufuga kwayo mu nsi
kino kyali kibuuzo nti knowest thou the ordinances of heaven. When the Bible speaks about ordinances, ordinances is the same as precepts, is the same as decrees, is the same as statutes. The ordinances of God, the statutes of God, the decrees, the precepts of God. Bye byakugamba nga ebigenda okulungamya kama ebazi. Tulina ebitaddiddwamu bingi naye tebididdwamu kushoni zaffe nyingi teziddiddwamu olw'okuba nga waliwo bitakoze. Ate nga mu butabikola siba kuba nti twagadde bikola. Then we don't got instructions. We don't got the best instructions. Obulungamizi bw'obwo Bayibuli ekulaga nti kulu nnyo singa oli wakola ki kunyweza obufuzi. Bayibuli egambe knowest thou the ordinances of heaven. Kino kyali kibuuzo Mukama yebaze. It was a question. It was God asking Job. In this chapter, Job chapter 38, it was a chapter nga Yobu yemulugunya maaso ga Katonda. Mukama yebaze. Onaasoma okuva ku nnyonyi olusooka paka wansi sula yonna. Yobu nga yemulugunya lwaki mpisa mbino, lwaki nze mpisa mu kino, lwaki obulamu bwange buyita mu bino. Mukama yebaze. Could be nga kati. Okay, for us to interpret this scripture very well, leka twetege mu kifaananyi kya Yobu. Leka weerabe nga gwe Yobu essaawa eyo. Mukama yebaze. Weerabe nga tugeze Katonda alina kyakugambye ofuge. Tugeze weerabe nga gwe Yobu. Naye nga instead of okufuga embeera eri kufuga nga we yafuga Yobu nga Sitaani amulimyeko. Eyandibadde nga yalinye ku Sitaani nga Sitaani amulimyeko. Mukama yebaze. Embeera yemufufugaza, embeera gyandifufugaza nga abantu be bonna bamuvuddeko. Eyandibadde afugira Katonda byamuwadde nga talina kyasigaza. So neera mu nsonga mu mbeera ey'okubanga yeemuluma. So see yourself in such a scenario. Oyo mulugunya maaso ga Katonda lwaki embeera webweyisiza bwetyo. That question comes to we want to witness an aspect here. A certain man of God, as he was teaching, he was preaching in argument. If you to understand the Bible, wetege mu kifaananyi ekyo obanga boogera ku Yobu weerabe nga gwe Yobu eddakiika eyo ogenda ofuna amagezi amatuufu Bayibuli geyagala oteekeko essira. Kama yebaze. Weerabe nga gwali mu context. Weerabe nga gwe Bayibuli gwebuza omanye ebiragiro by'eggulu. Ebiragiro by'eggulu bye bikusustaininga mu kukola okwokubanga ofugira wano ku nsi. Ng'onyoluzeko patibly bwegambye. Canst thou set the dominion thereof in the earth? Kasaba oluganda tujjemu atusomere. Nti omanyi ebiragiro eby'omu ggulu oyinza okunyweza okufuga kwalyo mu nsi. Amen. Ekitegeeza tunyweza okufuga kwaffe ku nsi olw'ebiragiro ebituweereddwa. Mukama yebaze. Ng'abulizo enjiri waliwo ebiragiro ebituweereddwa byebyokka byetusasiteinira mu bufuzi ng'abulizo enjiri. Waliwo ebiragiro nga ebigenda okulunganya mu kukola kwo. Mukama yebaze. Which means kyandibadde it's of a prudent heart, a prudent mindset. Today we come before God. Netumwebuuza, what are those ordinances? What are those instructions that He requests of us if we are to reign? Kubanga yatuyisa mu bufuzi, which means alina agenda y'okufuga kwaffe, which means He's the one to instruct us what we are to have dominion over. Yes, we have things that we've been told. Good being I'm in a state and ndimu state yakubuuza Mukama aŋŋambye annungamye biriwa birina okuba nga ntambula biragiro ki byalina okuba. I can be in that state or I can be in a state nga Katonda amaze okubimba. We have been given an ordinance already nga bulizo enjiri. We've been given what to do. We say that in Mukama yebaze. Amen. Could be already we have what to do naye nga our putting it into practice is less, and it is which sustains our dominion. Mukama yebaze. It is two way. Could be tonaba kubuuza Katonda kyayagala okole osobola ofuge what instruction has request of you, or nga instruction yagikuwa naye nga okwewaayo okwo okutuukiza instruction eyo gikole sikwokola naye ate nga naawe oliridde okufuga. Bayo kyebebuuza omanye ebiragiro by'eggulu. So let us be that question. Nga nkyebuuza munda munze obanga okyebuuza munda munze. Ebiragiro eby'eggulu kulwekanisa singa tuli bakufuga tubimanyi. Katonda agenda ye y'omwaka guno tugimanyi. By the way, it is in this month January that someone prepares for a year. It is in this month nti amasomero wegakolera time y'omwaka. Nagamba
prayer day jabera will not go to social media will not go to. This is how the term is going to go. Exams more jaba wait. In January, that's where we prepare. Those preparations come from being instructed. There are instructions and delaying agenda. Don't first let our agenda be fight before inquiry of him. Yes, yes. Agenda ya program ya tutukula mtuso tumwebuzaako whereby natunonga wamunotunga abeni gwendene agenda. Come here, guys. Because right now there is a way that may seem right before a man, but the end thereof is destruction. Means okola plan z'omugamba nti zigenda okubeera ekkubo ekutwala mu bufuzi naye nga si kkubo ttuufu kuba kanasi agulumamiza Yesu bazima. Ekisasiteringa obufuzi bwaffe wano ku nsi, it is these instructions bikulu nnyo. That's why Proverbs is made in chapter 5. Bible egamba nti my son, take heed to my instruction. Mwana wange weeweeyo nnyo eri ebiragiro byange. Ebiragiro byaffe Katonda byatuwa bye bigenda okutusasira. Nothing else. It is those instructions that we receive and we do them in a silent way. We suffer silently nga tutuukiriza instructions. Instructions ezimu ziyinza okuba nga zizitowako. But we do them, we suffer silently as we do them, tusobole okufuuka. Kama yebazibu. Ng'obwakabaka bonna tugeze obwakabaka bwa kabaka, obwakabaka bwa Buganda. Abantu ne bakola obuteeso. Instructions ezabagenda okufugirako bazifunira mu meetings ezo mu board. Ne batula ku board ne baba instructed of how they are going to take the kingdom forward. Without those instructions, you cannot have anything because you're not instructed. How can you have dominion over what you're not instructed? It means you're going to go on your own agendas. Yes, yes. But we have to follow the agenda of him that has called us into standing. It is him that directs us, not tunamya okwagala ki kyagala tutambuliremu. So kino ekibuzo kikulu twetaaga okuba nga buli mu lugendo lwaffe tuba nga tuli mu kusaba tusigale nga tukyebuuza such that kiba kitundutundu kuffe oba ndi wakufuga tugeze mu nsonga emu endala kiragiro ki kyenina okuba nga ntambulirako. What is the ordinance that I should walk in? Yesu ebazima. Amen. Tuleme okuba nga Job, because at the end of it all ensi ejja kutunyigiriza tuke mu ddala ery'okwemulugunya. Bwe tutuuka mu ddala ery'okwemulugunya naye Katonda ajja kumawo na kibuuzo kino ebiragiro byange obimanyi. Because wabireka n'okola nga bw'oyagala kati okitowereddwa ate owemulugunya. Then ekikomawo obimanyi. Yesu ebazima. So before us reaching to that level, weba tugeze, it is December. Tubeere nga ffe tuli kifaananyi kya Job. Twemulugunya iyo mwaka Yesu. Utuyise mu ngalo. Mukama yebazima. Then nakomawo ebiragiro byange binayi bye balina okutambulirako lw'okufuga obimanyi such that part we can say then that you can set dominion. Any other English version that is not KJV like mine. Knowest thou the ordinances of heaven? Question. Canst thou set the dominion thereof in the earth? Any other version? Do you know the ordinance of heavens? Can you set their dominion over the earth? Amen. We cannot if we don't have the ordinances. Let us go in another scripture. It is Psalm chapter 114 and verses 2. Zaburi 14 n'olwokubiri. Psalms 114 and verses 2. Yuda n'abeera awatukuvu we, Isirayiri amatwale ge. Bible oluzungu egamba nti Judah was his sanctuary and Israel was his dominion. Waliwo amatwale go ag'okufuga ne waliwo n'ekifo ekikujjuza okufugira amatwale ago. Bible egamba nti Judah was his sanctuary. Sanctuary is a holy place, is a sacred place. Kifo kitukuvu kama yazima. Kifo wosinkanira Katonda. Bible egamba nti Katonda ali buli wamu ne tumusinkanira mu kifo. Story tujijukira ya Yakobo we yali nga alanamye ku jjinja n'alaba eddala nga malayika bamukaye bakkirira n'agamba nti nkizudde wano waliwo Katonda n'agamba nti mutuufu guno mulyango gwa ggulu. Yesu ebazima.
kifo ne tumusinka abeera mu bifo byonna ne tumusinkanira mu kifo nga it is the sanctuary where we can meet him. Gyatulagirira bibe tunotambuliramu whereby it is Judah the sanctuary, it is Judah the holy place. We have to think, tulina okukirowoozaako kifo ki bwe tulina okubanga bwe tufunire okulungamizibwa okwo. Kiyinza okuba nga si kifo kya mubiri nga ogamba nti kifo kino wegenda okugenda oba tukoze ku lusozi, naye nga kifo kya mwoyo nakyo akyetaaga okuba nga okituuseeko nga ogamba nti n'osaba ng'oli ku ddaala eriri mu kusaba n'ogenda ng'olinnya mu ddaala because ffenna tuli basabi. Waliwo oba ng'oli maaso ga Mukama n'oba ng'otandikire ku level ya wansi mu kusaba naye n'otuuka ng'olaba olina w'olinnye olina w'oyambuse mu kusaba. Waliwo ebifo nga byo bya wansi kandi tasobola kukwogera naawe Mukama yebaze nga si lwakuba nti ayogera naye nga tonnaba kutuukaawo ku mutima gwe. Then you increase more in prayer. N'otuukaawo mu kaseera nga obwengula butadde mu nsonga yonna. It can be in such a scenario. It is like a spiritual place w'otuuka Katonda w'ayogerera w'akulungamizibwa. Could be some of us have not come to a level whereby God can instruct us because we've not stretched enough that alabenti instruct niyo tusobola okugiyimiriza. They have not instructed us because we are not yielded enough maaso ge. Waliwo tuba tulina okutuuka alabenti mutuufu tutuuseewo n'okwewaayo kwaffe kwonna n'obumalirivu bwaffe bwonna nagamba nti mutuufu omuntu ono yeetaaga okulungamizibwa n'akikuteeka ku mutima. Tagenda kumala kuteeka ku mutima. Ensonga lwaki kati ffe Katonda batuyise n'agamba nti ateseko okolesa okuwulira enjiri mu Atlanta Pastors Evangelical Association. Instruction tesobola kugiwa muntu ali mu bbaala agiwa omuntu alina level mwatuuse, that level whereby you reach on to. It is at that level that God imparts you. It is a level of impartation. The sanctuary is a level of impartation, a level of refill. Then Israel, the dominion. Bible government Judah, wale watukuvu we, then Israeli, amatwala g'okufuga. Kati tuyinza okuzibibwa amaaso, mulabisa n'enzo tuzza amaaso, tuteeka amaaso wawe tugenda ofukira, naye tutateeka amaaso wawe tugenda kujjuzibwa. So the place of our refuge in the holy place, maaso ga Mukama watukyajingira, watujjuliza. That is the only thing that can make a difference. Mukama yebaziwe. And we do it when we are in His place, when we are in higher places. Bible kyegamba nti tutudde ebifo mu bbanga wamu ne Yesu. Tetusobola kufuna, waliwo okulungamizibwa nga kunene nga tosobola kufunira ku level za wansi mu kusaba. Waliwo okulungamizibwa nga kukulu nnyo kwa ggwanga nga kuzito tosobola kufunira ku luggya. Yesu yebaziwe. The Bible says about the sanctuary, yeekaalu yabonabise gye baali basinkaniramu Katonda. Yalina compartments 3, oluggya, awatukuvu n'awatukuvu awatukuvu. Abakomanga ku luggya, level yaabwe yali nto. Abaali b'amawanga nga tebalina relationship, tebalina nkolagana mu ndagaano ey'obwa Katonda nga bwe twalabaddako. Nti okuyita mu Yesu, ffe ab'amawanga tetwali, before Yesu okujja tetwali mu ndagaano ya Katonda gye yali n'abaana ba Isirayiri. N'okuyita mu Yesu, ffe ab'amawanga tusembeze, naffe tulina endagaano gye tugabana wamu n'abaana ba Isirayiri wamu ne Yesu. Kati waliwo by'otasobola kufuna ng'oli mabega, waliwo tosobola kufuna ng'oli ku mulyango. Wetaaga you go inside, inside God, you press more into God. The level at which you will not reach to. There are some things that we've not mounted to in ministry. Naye nga lwaki tubituuseeko, we've not stretched enough. We've not stretched enough. Adaptation is still limited. Yesu yebaziwe. Nga tukyakola naye ng'okola kwaffe kukyali ku level ya wansi. Kati nawaweemu ekintu omuntu naye ng'omuntu asabire ku level ya wansi naye ng'ekintu kibadde kimwetaagisa okuba nga kifunira ku level ya waggulu. Tasobola kukikonteininga. Kama yebaziwe. Just like you cannot be promoted, you cannot be promoted when you're still in lower levels, P5, P4, P6. Yeah? While level Joe to Kako, so you can be promoted. So we need
a growing tuletaawo okubanga to stretching more into God such that okukola kwaffe tuyimusa ku ddaala amaaso gaffe tulaba Katonda ku ddaala eddala ku ddaala erya waggulu kujasobola okutuuka waliwo okulungamizibwa nga kuzito nga tunakufuna just because tukyali ku lujja kamerazi muyekala y'okusinkanirwangamu ku lujja tewaliyo emikolo gya minene mu tabani mu lujja awasooka wabaawo ebaafu banaabiranga okunaaba then okuwaayo sadaaka ey'okwebaza fellowship offering emikolo gya kungulu onaabako ebisookerwako nga byetwagamye Yesu ebazi amu tufe tukyali ku level nga tukyali ku bisookera mu nebyo bikyatusumbula nga Ibrania 6 olw'ebisooka ebisookerwako ebyobulokozi kwenye ebikolwa ebifu okubatizibwa kuteekebwako emikono n'enjiri y'okudda kwa Mukama waffe Yesu ng'abamu kufe yes ne foundation zokalinabakubeera established nga tukyali ku lujja Yesu ebazi ate tutaka tugendeko wali walungamiriza wali awatukuvu Bayibuli egambye Isirayiri we watukuvu we waliwo emikolo nga gikolebwa watukuvu nga mulujja tegikolebwayo mulujja wakolebwamu mikolo gya kunaaba kwetukuza abasirambe basigaza gumbyekolinesa ezo ne banaabako nabo naye bwali twe baanaabanga Abayisirayiri ne banaabako ne batukuza bwe emikono egituka ne banaabawo ne babayo sadaaka zaabwe z'okwebaza mulujja ebyo nga bye bikolebwa Mukama yebaze amukufunza okubanga okyaliko level. Then in the holy place where ceremonies in Tejakulema. Now you have to Kaibali Bakuzeko, Babylon, in the holy place, Babanga Bakabona, Ne Abana Kabona, Batuka, our tukas. It takes a maturity for you to reach the sanctuary. Do not took up to some sun, it takes a maturity. Name college, Kolewayo, Jibajan Jawu, and we call it Yokezo Bani, Kamayaz. And Kolo, Tabazo Musambo, Yalimoni, Sabazo Musambo, Zalimoni place, then name Gati Kuminebi, Meza, Yalim holy place, whereby while we are so like Funa, Kulujai, Gaugena Kuba locked out. Could be we have been locked out now, we cannot get some instructions. Because Chari, Malika Ko. I think that which means our foundations to get up with to get up to live enough food. Come here, let's see. Job chapter 25, verse 2. Job chapter 25, verse 2. Yobu ali mutano n'olunyiriri olwokubiri nti okufuga n'entiisa biri naye aleeta emirembe mu bifo bye ebikulumivu. Amen. Dominion and fear belong to God. Obufuzi n'entiisa biri naye. Obufuzi bwe tweyanira, obufuzi bwe tuyikiddwamu buli naye. Era he establishes order in the heights of heaven. Era obufuzi obwo establishingira mu bifo bya waggulu. So obufuzi bwaffe buli mu Katonda ne mu bifo bya waggulu, in higher places, in higher realms. Yesu yebazi. Inti dominion and all belong to God. Obufuzi n'entiisa biri naye. Naye wadde byali establishingira. He maketh peace in higher places. In higher places is our primary place of operation. In the higher places is the place whereby we are charged that you can discharge here. That you can discharge here on the Lord around us. We get our dominion from the higher places. Could be that our prayer lifestyle to bande nga tutali in low places. Ng'osaba naye nga kati waliwo otatuuka, waliwo ekire ky'otawaguzaamu. Bible gamba nti wakuwaguza n'abakutwala bakutwala lwakuwaguza. So waliwo obwetaavu tuwaguze okubanga tuva mu bifo ebyokubanga tuli wansi naye tubire raised. Because n'obufuzi nabwo buli waggulu. We don't get authority. We don't get dominion from low levels. Come here, guys. We get it from the higher places. From the higher places. And the higher places, I got this during Tuesday. It was during prayer when I was leading intercession here.
nti Katonda waba tuyise okuba nga tugenda kufuga ng'abeegayirizi ffe kyatuyitiddemu okuba nga tufuga ffe tufugira mu bifo byawaggulu naye responsibility yaffe okufugira mu bifo bya waggulu tutula ku mukono ogwa ddyo nga twegayirira Mukama yeebazibwe kuba ku mukono ogwa ddyo ye Kristo Yesu kwatudde nga yeegayirira naye ali mu bifo by'omu bbanga naye ebyo by'omu bbanga department gyatuddeko ku mukono ogwa ddyo department yakwegayirira so ng'ekkanisa eno ffenna tuyitiddwa okuba nga tuoperating affe y'omu bbanga portion yaffe ya operation ng'abeegayirizi it is on the right hand Mukama yeebazibwe omukono ogwa ddyo nga twegayirira that is our place of operation that is one of our instruction. Yes, that can be one of our instruction that we are interceding. We are seated on the right hand of the Father. Last time we were asking ourselves about a certain scripture, the Lord said to my Lord, sit at my right hand until I make your enemies your footstool. We had a question, who was the first Lord and who was the second Lord? In the Bible, what is Sandra? What? The first Lord, you're seeing the first Lord in capital letters. Yeah. The Father, the God. The Lord in small letters is Jesus. Yeah, that is the right answer. We're going to see in the scriptures. That the first Lord, Lord, L-O-R is on capital letters. Until the Lord said to my Lord, sit at my right hand till I make your enemies your footstool. Where do we see that? It is Mark chapter 12, verse 36. Read what Sangamo. And also Psalms 110. Yeah, this time we found it in Psalms 110 and verses 1. This time let us get its interpretation and we see what is the right hand. Mark chapter 12.